Kontandiko ya sabiti no mkulembeze guanga lwe kaguta Museveni pabura. Bila ayo gila kuna mkutu gamori yogwe Kenya kwa KTN. Yategeza nga wata kulangako mkago nise nkagali uchina cha DP. Era minsa wensi wangaza sema teka no batima ukusonga yukitu sobu inza mirembe. Wawulo kuja kwa kumunya ambako mkusenda sinda vini vili kuluduru wabula governmenti. Okwela mune governmenti ye. But all hands on board. All hands on board. You know that expression in the Navy. Katwa Dr. Limebayi gangayi mkulembezo uchina cha DP wichisira. Ategeza nga President Museveni yakasebe na ibazi bategeze gwanga. Tidagani ya kuleba yali abantu sechinomu. Wawula siya chumina cha dipinga minisa ya mateka no batimau. Wazayo gira. Etaka kwa imiri delu wafuse lutobazi. Aka. Echichitu yambi nafe ababade bagezako kunyonyola abantu. Kwa abantu wa forusi tebatu tege na burunji. Obanyonyola naenga bagala kulabako. Katibara bieko kamiri yoni yenjini ya wagambi. Tetuate saganya kunsongi. Atendo uza ye mutufu. Harimawa agamba chi. Chicha chasolo kunyo nyo labana. Wabulo na wadema ugabuo kufo ye tunde guango resibizi ya kulo kula gani chibia cha NRM. Obole ya uyandiso nyibwa. Na ye tumuade options mbili. Esoka ye yoko etonda. Nasawe chiso nyibwa. Na agenda mirembe. Kwa atakenda kuriza ininga. Dami itakenda kufa kumulimugwe. Ogobwa minister. Agenda kubeda ye. Ero gwe mulimu ogwa musazi sedira gwagala nnyo guva mu akantu abeewo mungiremo nategeeza nga DP bwe ino musinji omugumu ogutali ku muntu se kinnoomu nga mawone bwagenda tewa kisobola sula kibiina kyabwe omukisa bwe gubeera nga weguli tugulwani ensangumu ke katiba akatiba si ye muntu ebibino jabira ebirala nga katiba ye muntu oja gwe nobera katiba atakukirizamu nga yego bye yekka icho che kibina kya Museveni kye NRM chino ensaziri ezakitaisawo ke katiba gwojamu boja nobuwa watiro butemwako onera gamanti nensonga yokwekwa sante dagani yali egendeddwa mu kusenda sinda bali kudulu wabula government okola ganishwa cha area mna chosi chitufu. Arenso nganti waruwe chibine chitabe vina vya ufuzi mguanga cha iPod. Nga chichovu nanzi wa kumsongeno. Teka jiba ita iPod. Interparty Organization for Dialogue. Yevera wo. Mwe mgena muri mna songa muno runwe. Muna fe mtu isa ubiye chibina cha mu. Chibina cha mchijuda abavumi vati obora. Ekibiina nacho mujudde abakubi b'emigo batukuba obutayimbwa. Ekibiina nacho kikozesa bubi ne bw'obanga tolina ticket pate kadi ya kibiina nacho tofuna somero tofuna bujjanjabi tofuna ki awo enteekateeka eyo yebayamba okugonjoola empisa z'ebibiina nabutya bwe musobola okwegazanyiza mu ggwanga nga mwenawe muli. Ono wabula agamba nti mawe bigendera ebyali byakwa ulaba bantu mu kibiina kya DP wamuno okusiga obukyayi mu bantu mu nkola y'amawanga yasinze okusindiikiriza bammemba ba DP ab'omugaso naddala wano mu Buganda tayagalira ddala kintu Baganda kyamutamatamadda. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukulumu.